Ekiramulwa kitya okubeera ng'abantu abafuddeko ku bifaananyi nibeera nga bisaasaanyizibwa ku social media naki yonna buli wamu. Obufudde kubanga ennaku zino tebakikola, bwafaba ku bifaananyi babeera ng'abisindika, babitusindikira, bisindikira, bizeeri na bizeeri. Okwanukula ekibuuzo ekyo mbufunze, ebifaananyi ebyo weebityo tebikkiriza okubeera nga bikolebwa oba okubeera nga bikubwa olw'ensonga nti omubaka yaziyiza ebifaananyi era n'alagaanyisa ebibonerezo ku bantu abakuba ebifaananyi mu mbeera ebuna, mu mbeera ekola ki ebuna. Omuntu yenna oba mulamu oba mufu takkiriza okubeera ng'akubwa ekifaananyi. Okuggyako ebifaananyi ebyajjanga daruura n'akola ntya, ekifaananyi ky'ekintu kyonna ekiina omwoyo tekikkiriza okubeera ng'omuntu akikuba oba akyekuba. Kujjako kya daruura ebitalina mwoyo kati ng'emiti, ebisenge, ebintu ntu bwe bityo, emayinja, ebintu ne tabu, naye ekifaananyi ky'ekintu ekiina omwoyo ebbanga kimala nga kiriko omutwe tekikkirizibwa kubeera nga kikuwa ekifaananyi ekyo, kujjako ng'omuntu ataakiggyeko omutwe, akubye omutwe teguliiko oba akiteeke nga tekuli mutwe kati ebyo, naye omutwe kwe guli nga si daruura takkiriza kubeera nga kwifaananyi. Mpaka yaziiza ebifaananyi. Tuyinza okwesomesa n'agamba nti bino ebya kamera si bifaananyi, anti nabbi yagaana bibumbe ate biri bye baakolanga byebifaananyi. Nabbi yagaana ebifaananyi. Teri omugezi n'omu oba mu lulimi ki oba mu lulimi ki atabiyita bifaananyi. Bino ebya kamera tebuli bwomu abiyita bifaananyi, era n'omuntu akutte kamera n'akuba baga ali mukuba kifaananyi. Kati n'obuuza omuntu ayinza atya okugamba nti si kifaananyi era abataku ekifaananyi, naye mukubi wa kifaananyi era ali mukuba ebifaananyi wa kamera. N'ekyo tekikkirizibwa kukuba mu kifaananyi kya mulamu oba kya mufu, tekibeere nga kisaasaana kitwalibwe nkitwalibwe. Okujja kiba ne bya daruura kati nga paasipooti, endangamuntu, ID z'oku mirimu, okunoonya ababbi n'abatemu, okukebera obulwadde, ebyo biki daruura ng'amanyi waffe otuvuulira. Naye ebifaananyi ebisigadde ebyo ebityo simanya nkulaga kino, ojjukira kiri, guyukira gundi, gundi yali bw'ati, abadde afaanana bw'ati, byonna byonna ebyo bigambo tebikkirizibwa. Hadiisi eraga n'ebifaananyi zajjanga zibuna nga zigaana ebifaananyi byonna. Katulabeyo hadiisi nga 5 oba 3 Allah kyanaatusobozeza. Muzo nabbi yagamba mu hadiisi Abdullahi ibn Abbas radiallahu anhuma eri mu sahihaini Bukhari ne Muslim. Ibn Abbas yagamba samitu rasulullahi sallallahu alayhi wasallama yaqulu, nawulya omubaka wa Allah sallallahu alayhi wasallama ng'agamba kullu musawwirin finnaari, kullu musawwirin finnaari, buli mukuyi wa kifaananyi wa mu muliro. Buli enjogera eyo amanyi watugamba enjogera yakubuna. Buli kakati omuntu agamba nti nno ayina gw'ayagala okugyamu, ayina kujja n'obujulizi, ayina okujja n'obujulizi obugamba nti okugyako akubisiza kamera, buli mukuyi wa kifaananyi wa mu muliro. N'agamba yujal lahu bikulli suratin sawaraha nafsun yu'adhabu biha fi jahannam, buli kifaananyi kiyakuba, buli kifaananyi kiyakuba kigenda kubeera nkimuteerwamu omwoyo abe nga abonerezebwa nakyo mu muliro jahannama. Kwalaba hadiisi bw'egambye ebunye ku buli mukubi wa kifaananyi n'ebunana ku buli kifaananyi. Kati omuntu agala okugyamu omukubi atali omukubi yenna ayina kuba na bujulizi obutaliiwo nti omukubi wa kamera taliimu. Agala okugyamu ebifaananyi n'agamba nti ya kamera tebiriimu ayina kuba na bujulizi obutaliiwo nti ya kamera si bifaananyi, era neyakyegattako nti akuba akubisiza kamera mukubi wa bifaananyi n'ebifaananyi bya kamera n'ebifaananyi. Kati n'ekyo hadiisi nebanga ebunye ku mukubi era n'ebuna ku bifaananyi byonna, tekikkiriza okubeera nga okuba kifaananyi kya mulamu oba kya mufu. Era omaze okubeera nga weebagala omusango nga hadiisi bweyogedde. Mu hadiisi endala omubaka Muhammadi sallallahu alayhi wasallama yagamba hadithi ri Muslim, hadithi ya abi alhiyaj al-asadi radiallahu anhu rahimahullah, aga nti Ali radiallahu anhu yamuga nti nno ala abuathuka ala mabaathani bihi rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, nkutume ku ekyo mubaka wala kyeyantuma ngende nkole. N'amuga nti alla tadaa suratan illa tamastaha, nkutumye tambula wonna gy'onaasanga ekifaananyi togireko okugyawo leka ng'okiyuzizza, leka ng'okimenyeemenye, leka ng'okikoonyekoonye, leka ngo tekikyali kifaananyi nga kiri mu mbeera etakibala nti kifaananyi. Suura kifaananyi, kifaananyi. Hadisi nayo engeza ebunye ng'egamba kifaananyi. Kati buli nayina ekifaananyi ku mulembe guno oba kuguggya oba kuwulirwa
kisigala kifaananyi bwekiba mulembe guli bakikolanga mu mbeera eyo kati mulembe guno bakikola mu mbeera eno nga byonna bwubira bibyo kati omwenge bakolanga bati kati banno bakola bwe bati bisigala byonna byobona olitajja kugyatugambe nti kakati kati omulembe guno ngeri gukyuse abantu kati ebintu ngeri gyebabiramu omwenge kati bakola bwe bati kati ate nabbi allah yayogera ku buli ogw'entende gwe baginyanga n'ebigere kati aa hadisi wejjange ebuna aya ejjange ebunange egamba mwenge esigale egamba mwenge kujja omuntu agamba nti guno guti guyingiramu alina guggyamu na bujulizi nabbi agamba ebifaananyi kati omuntu agamba nti ekyekamera kyo tikiyingiramu oba omukubi wa kamera tayingiramu alina kujja na bujulizi obugamba nti kujja kuwa kamera naye baali amalanga akkiriza nti ye kennyini kyeba kiyita kifaananyi kyeba kitegeeza kiyingiramu eno hadisi hadisi eba ekigaanyi kuba akiyita kifaananyi naye tayinza kiyita kirala okujja kwakijjako ennyana ekifaananyi akituume oba ki kyatagenda kubeera ng'akola kasita akituume ekifaananyi n'akiyita ekifaananyi kiba kitegeeza hadisi ekigaanyi mu ezo hadisi ومبكى يا جامع صلى الله عليه وسلم إن شد الناس عذاب يوم القيامة المصورين أما زما بانتو وبعدينك برا ما بعدينك سينوك بني بني زوكم ابنينك نقولون كم يرو المصورين أخوي فانج إن جو قري جانتي أخوي فانج إبي بني إبي بني ومتو أجمع أنتي ويفا وكم تاني غرام أينا كويت أبو جوزي وجم سينوك جانتي أبايزي مفرومي مري ماس نمغنو جانتي أبايزي مفرومي abayizi mufulume kakati wa senior 6 wasigala nga atudde lwokuba ye muntu mukulu ngalowooza wapi wano gubagamba omusango guba gumukutti kigambo kya abayizi mufulume oba oli wa senior 6 oba oli wa P1 oba oli wa nasale ekigambo kya abayizi buli ali mu masjidi nga muyizi abateekeddwa okufuluma kabenga ne kirevu kiwanvu kikoma kasitaba nga muyizi abateekeddwa okufuluma kati gwagamba nti zo senior 6 sirimu bayizi abadde balina kufuluma leeta obujulizi obwokujja mu njogera eri bayizi mufulume abayizi mufulume mbaka yagamba nti almusawiriina abakubi b'ebifaananyi bwebanga okyegattako nti omukubi wa kamera mukubi wa bifaananyi era nekyafu kuba kifaananyi kati obujulizi olina okubanga obujulina obujulizi obujjamu ekyakamera nti kyo tekiri mwabo allah bagenda kubonerezebwa tebuliiwo muhadiisi endala omubaka yagamba sallwasalam hadisi bukhari mbaka inaha ani thamani dam mbaka yaziiza okubeera ngaomuntu atunda n'okugula omusaayi era amanyi bagamba wano nga nyumiddemu katono amanyi bagamba bw'ogaba omusaayi tokkirizibwa kukuwa kalabo konna okikola amanyi otyo lwagamba e saudi bw'ogaba omusaayi tosaba kalabo konna era bakakuwa kaleke bakube akaseete bakube omudaali bakube eki aa omusaayi guba gwa bwereere tegutundwa tegugulwa naye oyinza okubeera mu nsi ngaokuguwaayo bwereere era bakuwaniriza naye ngaokugukuwa sente tebagamba nti fa agwe gugule omusango guli kubo nga ibuni qayimu ibuni hazimu bwatugamba omuntu yenna agaanibwa okutunda ekintu naye nga kirina okugenda mu bantu nga kikkiriza abantu okubeera nga bakikozesa twetegereze ekintu kyonna ekyagaanibwa okutundibwa naye nga kikkiriza abantu okubeera nga bakikozesa omuntu n'alimu okubanga akibaweera bwereere abantu bakigule yafuna omusango okutunda ekitakkiriza okutundibwa okugyaku singa kibadde kyagaanibwa okutundibwa nga ate tikkiriza okubeera nga kikozesebwa naye wano kikkiriza okukozesebwa nekyegaanidde okutundibwa kati ye ogugula yafuna omusango gwokuba naakuguzza kyatakkiriza okubeera nga atunda mbaka yaziiza thamanu ddamu essente eziva mu musaayi okutunda omusaayi n'okugula omusaayi wathamani elkalbi era omubaka n'atuziza n'essente ez'embwa kutunda embwa embwa yonna oba efaananaeti oba efaana tekkiriza okubeera nga omuntu agigula bahanafiya naye mbalina ekigambo kyebagamba webanga akuyiga biki naye kituufu omubaka yaziyiza okutunda embwa n'ogigula omubaka yagaana okutunda embwa n'okugigula hadisi nno nyingi muzo ومبكى يا جامع حديث أبو جحيفة نتفي مدم كتونوان أبو جحيفة تقام تنهى النبي صلى الله عليه وسلم عن ثمن الكلب ومبكى يا جانا سيد إزبام ومبا يا جانا كودين وان وكتوندين وان حديث أبو بخاري مزو حديث يا صحابة ابن عباس وصنع أبي داود تقام تنبكى يزيزة ثمن الكلب yasiiza sente ezitundwa mu mbwa yaziiza okutunda embwa okugitunda n'ogigula naga wainjaa yatulubu thamana alkalbi famlau kafahu turaban omuntu wajjanga ayagala kufuna sente za mbwa muyiire ettaka
mwili taka dio bomuwali bomuteke bomupakira taka taina tanya kufuna sente za ambwa kukutonda ambwa ira muhadi imam na rahimahullah natugama anti hadisi zoneza janga zikinziga manchikizo mtu kubedanga atunde mwana jugula ezo zonna si ntufu bitifaqi ya immatil hadith amanyi ba hadisi bonna bakuguba hadith ba imam ba hadith onabye gatta ndi hadisi zikizo kutunde mwana jugula si ntufu katumbaka yazizo kutunde mbwa wakasib albaghi mbaka naaza ni senti ziva mbwa malaya gokuwayo wa malaya muendeko obayi yako atesende za mukwetunda wa malaya nnobunji olobu no wa malaya ubera ku makubu one mzuda wa no wa malaya wa mukazi okubanga yefumbiza uno bugule bwa malaya wenzi kazi yefumbiza nemufuna tujja genda batu banjule tujja genda toyanjule tujja genda bamumpe tubona tuwe muri mu bwenzi esende zo nazo mwone za kufuna mune bichibyo nabi muri mu bwenzi abzo sende za bwa malaya sende za bwenzi Allah tukingiriza walaana akila riba wa muwekila mbaka na akulimiri wa muli wa riba na uya juwai wa jirie walwashima walimustawishima na abu wananyini kuba tatu zinezingira mnyama nebazi kuba tatu zingira mnyamezi zibi umezo ulo kuwa nyo chikala mjasti ya chubu vangu mtuti ya kubia kochi ntuchina mwoyo ya kubia kumuti ya kubia kochi mwoli hivyo chikala mjasti ya chikala chala mba manyoko la zigundi zino uchi bunu hina mumbera kuzitishina tabu ni tatua ni yoku yoku bama ingira mnyimanga mnyama gubola baba wala baba befula sinya balasi ezo nana biziza wala ana almusawwir wanukembali nyala muhadisho kusinga wala ana almusawwir na binakoli mirumu kuiwe kifananyi omukubi enjogere yo amanyatu gamanti eze muku njogere zibuna omukubi omukubi yenno mukubi yenna singo musajja kuma na gama nti gendo ndetero mubazi ndetero mubazi abata guyuna jo sango mubazi leta kujja kusinga ganti ndetero mubazi wo muslimu wana ndetero mubazi omukatoliki wana ndetero mubazi nga muwanvu wana ndetero mubazi nga wegindi nika sa ndetero mubazi guyuna go sanze no leta oba mutufu kati hadise genti wala ana almusawwir hadisi era mbaka yakole miro mukuiwe kifananyi ye nno mukubi kati agama anti wa kamera taliingiramu aina kuleta bujubizi kujamu wa kamera atabwa atagenda kuiranga afuna kubane ye achega takonti kamera kifananyi era kubisa kamera wako kwa kifananyi no kitemu kuba kifananyi temu sindika kifananyi temu kosa kifananyi mu hadisi endala mbaka ya gamba sallallahu alayhi wasallam sallallahu alayhi wasallam innal malaikata mazama malaika la tadkhul baytan fihi timthalun au sura tezi malaika tezi ingira mu nyumba elimu ibivumbe byo ibivumbe nakani ibivumbe bya masanamu au sura obekifananyi au sura obekifananyi kati cyo enjogera sura ekifananyi ebibu na buli kifananyi chonna kati enjogera za hadizo no zurira zo nazibuna kati omuntu agamba nti ebyomufute biyingiramu nebyambaga tebiyingiramu nebya kamera tebiyingiramu nebya aina kuleta bujuzi bubijjamu bwatagenda kuberanga afuna tukomaho inshallah taala ezo hadisi zimala okubiranga omuntu ayibulira nazo naleke yifananyi nankuwa hadisi mpiti zivunyuziri makumi ameka ngombaka agani yifananyi obo ngolaba byagala nnyo kuba ekifananyi kuba ekifananyi taliiko mutwe oba kuba ekifananyi nga kitiina mwoyo kuba mbaka yagamba nti ekifananyi guba mutwe ekifananyi guba mutwe jjakuba mutwe sigadde obinga okuba ekifananyi liifani bilharam omuntu kuba ekifananyi toyina mpeera gyofuna otakikuba toyina musango guwetisi naye ate bwokikuba hadisi zigambye n'omusango kakati lwaki oba omenyeka n'ekifananyi lwaki omenyeka n'ekifananyi bilango leke ifana ya Uganda mukiriza Allah takiriza kujemira mbaka wi sallallahu alayhi wasallam bambe kwa sanwa ganti a tate Sheikh Uthaymeen yagabikizwa Sheikh Uthaymeen yagamba anti bikirizibwa ti yachogera Sheikh Uthaymeen rahimahullah yagamba nti kiri haramu omuntu okubeya ne ifana nyi okubiterika ne ifana nyi bino ebyenga waliwo ensonga ebiko yananka ni yanankola antia bikirizibwa kati abata bikiriza ahugeto jitna kuchiterika chikubintu ina kuchiterika ochikubira ki ichigeza
aba yegattako kiri ekyokuba nno kikkiriza okkuba ekifaananyi kya daruura nankola ntya kyaba yegattako. Ate ebigambo byasembayo, ebigambo byasembayo yaganya dde ekigambo kifaananyi, ebigambo byasembayo, ebigambo ebyasembayo yaganya dde ekifaananyi, Sheikh Muhammad Musa Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Tolwekyo tutukwasa nti ate Uthaymeen yakkiriza ekifaananyi, yakkirizangawo kifaananyi Uthaymeen rahimahullah, yakugaa tokkiriza kutereka kifaananyi. Kiba kitegeeza ekifaananyi olina kukuba kya nankola ntya kyokka, era amanyi olina kibagamba kya nankola ntya kyokka. Naye kino ga nti no sindika omufu weegindi, sindika ono weegindi, adde afaanana bw'ati, abadde afaanana bw'ati, kale bambi nga bolaba abazzukulu be bano matani be yakazaala abakabannamandu bebo abamu bafumye zikalenda bagenda batimba bagenda batunda bakola ki banuma nkola sente, ezo zonna sente ze haramu, haramu sente ez'omukuba ebifaananyi, okutunda ebifaananyi haramu, tezikkiriza omusiraamu kubeera ng'azitya. Tezikkiriza omusiraamu kubeera ng'alya sente ezo ziva mu bisiraamu mu bifaananyi. Abamu bagamba ati ali kakati Nabbi Mbu yagamba nankani bwebiwumbe ebiwumbe nga bibumbe. Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ebifaananyi byeyali asiimula ku kaaba byali biwumbe. Yes. Hadithi zitugamba nti Omubaka sallallahu alayhi wa sallam yasiimula ebifaananyi ku kaaba, yajjako ebiwumbe n'asiima n'okusiimuulako byasiimulako byamu byali biwumbe. Tanti Nabbi agaana ebikolwa n'omukono, ate kamera yo ki, ani agisetinga, ye ani agigula, ani agigula, ani agitereza, ani agisetinga, ani agiragira, ye wano mu kufulumya ani akola omulimu ogwo, ani akola omulimu ogwo. Bali ate bw'otegereza kino ekifaananyi kya kamera kya bulabe nnyo n'okusinga kiri ekiwumbe. Kino kigendera ddala ddala mu kufaanagania ddala omuntu n'okusinga kiri kibageraageranya obugeraageranya. Nolwekyo baganda bange bakkiriza tuwala ifaananyi ambesebesa ate mbumba al asulu fi lashya alibaha, kaida ekomaawo, kaida tekomaawo, al asulu fi lashyai alibaha, nti ekikolo ku bintu byonna ebikozesebwa kubanga bikkirizibwa tekomaawo kaida. Kaida egwayonga egamba nti okuggyako daliiru kyefudde haramu, kasa daliiru ekifula haramu kiba tekikkiriza kubeera nga kikozesebwa. Kati nga bino ebifaananyi bya kamera daliiru ebifudde haramu, daliiru etali emu, etali bbiri, etali ssatu, ziri makumi ameka eyo zibifudde haramu. Nolwekyo bannange twewale ebifaananyi. Omuntu obw'afa tosindika bifaananyi mu bantu, tokuba bifaananyi gwe kennyini kweko bifaananyi, ekyo kibeera ng'okireka lillahi subhanahu wataala. Lwagundi ahatiza mubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka allahuma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.